Yes, Red Zone TV kuwali, wewali kubango wecha agwebelira yona jyo sinzira kubanga jyo tulavira chokula cha mtawana nyugu atambula na fiku mkutu ogwa Red Zone TV. Na watana wa kubango subscribinga, nyongero kujukiza, nyongero kusabanti kiri la wansaa wola vichigambo subscribe uchikuwate kukwata kade aka notification. Obelinga tomi singa nsonga yona. Omuntu omu, yambuzi za bigambo chi, Robin na Nabanja, biayo gede kubanaku. Walwe bigamba hao, biatambude. Kaka sanga wabirabye bwate wabirabye ngenda bikulagako byebyo ngenda bikusomera naye nga sina bakubanga mbikuwa njagala okuzaako ko mabega omukyalo ono Robin na Nabanja yomu yayogera ebigambo bino. For example, if you can read Chibarama John Bosco abducted on 3rd of June 2019 from Kanyanya Gayaza Road. Now, how do you trace for Chibarama? But we are fortunate that Chibarama was traced. He was arrested recently in October in a place called Kakiri. And he is one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. So there are those who have even declared and accepted that they have been they are attached to the other rebel group, Coalition for Change. Remember? So such people really cannot be arrested like you are chasing a chicken thief. They are those that you have to use. When they are shot, they try to resist or not? Some of them have been shooting police officers and you are aware. Are you not a Ugandan? Robin na Nabanja. Kumiaka je ama kumi atano mwe tano ulwensu nganti ya zali wangina kuzo mwezi kumina musamvu mwezi gwali wa December mwaku walu kumuluenda nkaga mumuenda omucharo ono nga i prime minister uwebwanga ili ya Uganda ilanga i prime minister uwamurundi ugwe kumi na ugumu ya ukufa luyafuna office ngina kuzo mwezi abiri murumu mwezi gwali wa mkago mwaku wakumi bili abiri mugu mumu lishafo ezali wo nga Museveni alonda kabineti ye Robin na Nabanja ya yugede bigambo bingi. Wabula mu bigambo ebyo abantu bawuliriza nnyo baba atutte nnyo ebigambo ebyo yagambye eki Robin na Nabanja nga ye prime minister ali mu government omuntu okubeera prime minister abeera ku kifo kya kumwanjo nnyo era nga bamukwoti nze nga agamba the government has done so many things but our common people have not got rich. If they don't want to get rich in peace, we shall make you rich by force. We shall take you to the police and make a statement on why your brother is rich as you remain poor. Wanaalinga ategeza. Inti, tujja kutandika batwala ku police. Mukolezi statement. Onyonyole lwacho oli mwavu. Bye bigambo Robin na Nabanja. Bye yayogedde. Binyinza okubanga nkuwa eyambuzizza ekibuuzo omanyize wano nakugamba ku Red Zone TV ky'otubuuza bwe tuba tusobola okukikolako research tukikolako research ne kikuleetera ne tukikunyonnyola nga bwe wandiyagadde kibeere nga kifaanana oyo omukyala ye Robin na Nabanja wabula nga tannaba kubeera ng'ayingira government oba nga tannaba kubeera ng'afuuka prime minister yali omu ku abo abaali basinga complaininga era Robin na Nabanja yayombanga nnyo government eno tetuyambye government yonetekoze tutya ni wankubade tujikoledde ebigambo byali bingi era sina nsonga lwaki mbambi mwogerera soko uliza katambi kano miaka jijo ejise nga yogera bwati. For us, we are in pain. Kibale people have not benefited from this government. I have worked for NRM as an RDC, as a mobilizer and in many capacities, but my people have not benefited. There is nothing we can do about him. The only thing we can do is to wait until 2016. We have been voting 99%. This time I think they will struggle. It is not easy. People have now opened their eyes, they know. If my people are suffering, so you want me to be here and you know, and eat chips and chicken, when my people are struggling, I can't. Robin na Nabanja, your prime minister wamwe. Owe gwanga eria Uganda mu government eyabavubi mukama we yajiita yabavubi era yayogera ebigambo bingi nnyo olwamalo byogera mukazi wattu neyebigulira neyetambulira neyegendera kati ategezeza tigwe muna Uganda wenna ng'oli mwavu ojja kutwalibwa ku polisi okole statement ng'onnyonnyola nsonga ki
ekuletedde okubeera nga gw'oli mwavu ng'ate banno bo bagaggawadde mu gavumenti yaabwe eya NRM. Red Zone TV kw'oli webale kubeera ng'okyagoberera omukuto gwa Red Zone TV, nawe atanaba kubeera ng'osubscribinga, nyongera okujjukiza n'okukusaba nti kkirira wansi awo w'olaba ekigambo subscribe, kikwateko kwata aka notification nga bulijjo obeere omu ku abo abasooka okumanya Red Zone TV nga tutaddeyo, naawe obeere nga tomissinga ate ensonga yonna. Omukyalo ono Robina Nabbanja njagala nkuweeko akatonotono akamukwatako obeere nga naawe obitegeera bulungi nnyo, omutegeere ye yaani. Nkugambye alina emyaka 55 egy'obukulu. Yazaliwa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwa December 1969. Yali mukyala musomesa, mukyala munnabyabufuzi, era nga wetwogerera savinga nga prime minister. Ekifo kye yafuna mu mwezi ogw'omukaaga oluvuma lwa Museveni okumuappointinga nga 8, akakiiko ka parliament ne kamutongoza nga 21 yakwata office gwali mwezi gwa mukaaga 2021. Omukyala ono njagala okutegeeza nti yali oba yagenda okulondebwa mu kifo ekyo ng'olwedde mubaka mu paalamenti, era okujja mu kifo kino yaddirira Lwakana Lugunda oba mujjukire yali prime minister. Lwakana Lugunda ono Nabbanja gwe yasikira. Ono Robina Nabbanja yaliko state minister w'ensonga z'ebyensimbi ne general duties, era mu kabineeti eno ali mu kisanja kye, alimu mu kifo oba mu position ya kubiri. Eyokubeera prime minister yasooka kubeerako state minister, minister omubeezi w'ensonga z'ebyensimbi ne general duties. Ekyo nga yakikola wakati wa December 2019 paka mwezi ogw'okutaano 2021, bagenda mulonda kuba prime minister, already yali minister, state minister. Kati ono njagala okutegeeza nti yakiikirira Kakumiro district ng'omubaka omukyala, era ng'ono yalondebwa mu kalulu ako n'abeera nga yayitamu, ate nga nemu parliament yewedde ey'ekkumi 2016 2021, era Robina Nabbanja ye yali akiikirira abantu b'e Kakumiro, disitulikiti y'e Kakumiro mu disitulikiti mu parliament ng'omubaka omukyala. Kati nno njagala okutegeeza nti omukyala ono oba nkuweeko gye yasomera mu mwaka yatuula P7 ye, essomero baliyita Nkooko primary school gye yatuulira P7, n'avaawo n'agenda n'asomera ku ssomero baliyita St Edwards Secondary School Bukuumi, eno yatuulirayo siniya ey'okuna, n'atuulirayo ne siniya ey'omukaaga. N'agenda n'akola, agenda n'asoma mwaka gwa 1999 na mwaka gwa 2000, mweji wakati weji emyaka yagenda n'asoma certificates ez'enjawulo, n'afuna ne diploma mu bukulembeze, diploma in leadership management and development studies, ngava asomera ku institutions ez'enjawulo nga mulimu Uganda Matters University yasomerayo, Uganda Management Institute yasomerayo, Islamic University in Uganda yasomerayo, ne kibaita National Leadership Institute ekyankwanzi nayo tugitwale nga kye, nayo yasomerayo. Yafuna kibaita bachelor's degree in democracy and development studies, era n'afuna Masters of Arts in Development Studies. Bino byonna nga yabifuna okuva ku Uganda Matters University. Mu mwezi ogw'ekkumi omwaka 2023 ogwo oguwedde yaddamu n'atikkirwa, n'afuna kye bayita Masters of Art, Masters of Arts degree in Monitoring and Evaluations ng'agijja ku Nkumba University. Ono Robina Nabbanja wakati wa 1993 ne 1996 Robina Nabbanja ono yennyini gwendi mukubanga nkuwaako yali musomesa wa somero school teacher, era nga asomesa ku Uganda Matters Secondary School Kakumiro, okitegedde mu district ye Kakumiro. Ono yagenda n'asavingako nga kansala ku district nga akiikirira eggomola gye bayita Nkooko sub-county nga agikiikirira ku district e Kakumiro. Eno yali ekyali Kibaale district mu budde obwo wakati wa 1998 ne 2002 mugumu. Ono era mu biseera ebyo yakolako nga secretary ow'ebyobulamu, gender and community services mu district mu biseera ebyo. Then emyaka wakati wa 2001 ne 2010 ono yasavinganga RDC, era nga bw'owulidde mu katambi yaliko RDC owa district ye Palisa, ne bamujja Palisa ne bamutwala mu district ye Busia, ne bamujja Busia ne bamutwala mu district ye Budaka. Then mu 2011 yajoininga politics, active politics, obacho inzo kuita electoral politics
ono na wangula oluvengalo contestinga ku kaluluko omubaka omukyala akikirira Kibale district mu parliament y'omwenda eya 2011 ne 2016 era ke katambika li kola byenga agamba nti tulinde 2016 akatambya ko kola bye kengu wadde gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV akakaisemu kansonyiwe naye mbadde njagala kugezaako kubanga nkulaga Robina Nabbanja nti akatambya ko yayogerera ebigambo ebyo yembeera ekalulukali ke yalimu ne tukena maaso Robina Nabbanja oluvannyuma lw'okuba nti 2016 yaddamu n'avuganya kubeera ng'akiikirira Kakumiro era yawangula kati nga wetwogerera nakati 2022 mu gomo luvannyuma lw'okuwangula era yaddamu n'abeera ng'akiikirira abantu abo mu kabineeti reshuffle ng'enakuza mwezi 14 omwezi ogwa December 2019 Robina Nabbanja yalondebwa okubeera minisita omubeezi ow'ensonga z'ebyobulamu ono ng'addirira omukyala amanyiddwa nga Sara Achieng Opendi eyali mu kifo ekyo gwali mwaka gwa 2019 December nakuza mwezi nga 14 ono yafuulibwa minisita ow'ensonga z'ebyobugagga ebyomuttaka Sara Opendi ng'avudde mu ofiisi eyo Nabbanja ng'amaze okubeera ng'agikwata oluvannyuma lwa parliament okumuapruvinga yalayira n'akwata ofiisi mu butongole ng'enaku z'omwezi 13 mwezi gwa January 2022 era mu kabineeti eyaddako mu kalulu ka 2021 nga kawedde gwali mwezi gwa mukaaga ng'enaku z'omwezi 8 Museveni ng'alonze kabineeti empya gy'agenda okukola nayo mu kisanja ekyo ekya 2022-2026 Nabbanja awo n'alondebwa okubeera prime minister mu gavumenti ey'abavubi nga mukama waabwe bwe yakiyita era nekimakinga gavumenti eno okubeera nga y'emu ku gavumenti ya NRM y'emu kuba ku gavumenti ezisangibwa ku lukalu lwa Africa ezisinga omuwendo omunene ogwa ba ministers kati nnongoono gavumenti ya Museveni eyina abantu 82 nga ba cabinet minister mu gavumenti eje yatume y'abavubi mwaka 2022 December mu by-election eya LC5 mu Kayunga Robina Nabbanja yagenda ku campaigninga era ennaku zaali 5 era yavunaanyizibwa oba yavunaanibwa was accused okuwaayo enguzi ya 14 ku buli mulonzi okulonda NRM mu bijjukiro ebyali e Kayunga bwobanga obadde ogoberera emikutu gyaffe kakasa ebintu ebyo obijjukira bulungi nnyo njagadde nkuweka akatonotono ku Robina Nabbanja olw'ebigambo bye n'awambuuzizza osanga ekibuuzo kyo n'aba nsobodde okkigaziyagaziyaako n'ekirala oboolyawo ky'otaabuuzizza nakyo n'osigala ng'okitegedde Red Zone TV kw'oli weebale kubanga okyatambula naffe yonna gy'osinzira okubanga otugoberera gwe akyatugoberera naawe atanaba kubanga osubscribinga kkirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeere ng'ate tomissinga nsonga yonna tuwuliziganye mu updates eziddako.